That was awesome. That was awesome. Worship wadde nnungi nnyo. By the way, nga abiri omwezi gutugenda kukola kintu kiyitibwa worship banquet. Professor Kaiwa is the area of music. He has been the best. He has been tested by time. Twaje tunaloka nga tuwulira Calvary Choir. So weteketeke abiri bino kwa wakutana tugenda kukola ku worship banquet. Basaka bagenda kugera ku worship, ku praise ne music. Then ngenda kuba abana abasinza mu studio wano tugenda kusinza kumalisanga 2. Kwa hiyo mundu zamukambye mugamba nti Uganda ngitasa kubanga ensinza. So wetekero nakuolo. Wete unako naye kulike mu break. Mulinya kama Fisima Nazares tugenza uganga professor bakutula Montebe ya mukama. Naye tubadde mu break abadana bya ngamba wano. So ndo ngamba nti ogenda kogera kuchekirana. Kwa ekintu kyoyita fearful involving a visible manifestation of maybe God ate nebyakola nabisokola engeri yabikolamu engeri yakola omuntu akatonda engeri yakolamu ebintu mayinza okutegeera nti Katonda alina ye okikinjagala yankuyo okubeerawo nga ningala nina Katonda kakati twafuna olukuŋŋaana lwali lunene nnyo waliyo mu Bungereza bampita gamba n'ebintu bingi byeneewuunyiza olumu abakatuliki bakola okuŋŋaana e Bungereza abakatuliki bakola olukuŋŋaana ninga nze main speaker Monsonye zosi manja kuyimirira mpuyo netwayimira ku bakulu era ne batwala nga bakumanyira balabanga mawulire ebikyeyo agebweru kakati ne bakola okuŋŋaana lunene nnyo kati balukola mu Collingham Gardens a city council building which was bantu bava mu Europe yonna ne bajjaawo mwaka kyoko omwaka ogwo alwere lweyakola ki weyawasa mwana nali ngenze kugatta mbaga yaki yalwere yawasa Bungereza mu Full Gospel yagattibwa Full Gospel Church yali mu Collingham Garden kandi kiseera ekyo ate ne bankolyawo olukuŋŋaana lunene nnyo abantu baba mu Egypt, the whole of Europe, ne bava mu different parts of everywhere ne bajja mu kuŋŋaana era ne banyambaza ebyambalo ebyabwe byenabuuliriramu gakuwa ekifaananyi kakati ebyambalo bibeera ne bihappiness so much abantu bamala Sunday namba ng'okuŋŋaana lwabaawo dda nga bagenda bafukamira abasaba mu City Council building ng'ebyamajoro byakola byabayitiriddeko abakatuliki era netambula banga nimali banga nga abantu balembya churches mu America ne mu Bungereza nembuuliranga ne bawonyezebwa nesabira abalwadde ne bawonyezebwa. That's why for me this is not discrimination. Not discrimination. No. Ne bawonyezebwa, they had genuine faith. Ne mala emyaka ng'ebiri nga bampeereza donations okuyamba na fellowship nga bazipeeza tukaseera Catholics, but they are not, according to me, they are not Catholics. Yeah. They were believers who love Jesus. Yeah, because they knew I was serving God, so they can't not say they. So first was sarcastic, man. Okay, Catholic to watch it. Kakati bampita okulanyuma abo si Catholic. I think bampita now born again Christian Southampton e Bungereza. Kakati bali baito kuŋŋaana ne bakulisa different speakers and bomanya abazungu ne boogera. You know what you do for ngebi abazungu is just to listen to English, but not the power of God. Not the word. The word of God is not English. It's not English language. To communicate. The word of God is not English. It's just something.
It's in a language. It's God in any language. I love what you just said. One will say, It's God speaking using any language. So the word of God is not English. Not necessarily English or French or Greek or Ghanaian or Greek, no, or Italian, no. Kakati nze when again day ni ukungana lwali awo tugenza ngende speech yange nange nakwogera ninga sinakwogera omukyalo onajja kwa testimony omuta KGL zala mwana ngumukono gwefunya bweguti bwava mu lubuto now she was 14 years old. Kati testimony gyawanga yangeri nebaza Katonda ansobozesa okulabira omwana n'okumukuza naye ng'emikono gwe gufana bwe guti is the power of the Lord yenyambye okubeera bwenti ngeyebaza Katonda omukono gw'omwana ogwefunye okuba nti asobodde okumulabirira up to that time. Okay, nakiwa ekiri kyenava naye mpulya bubi nnyo mpulya presence of God nawe ogiwulira nawulya presence of God agiwulya mangu dakika eyo awo nja kubuuzaawo awo n'ogiwulira ne mpulya nensituka neŋŋamba Dr. Siria jangu nga tebakuyise nga tebampise neŋŋamba neki nti esakitula nga bamita Barbara Katimbo ti jangu netugenda wali mukuba obujulizi negenda waliwo olunyi mukyala nga kyawa obujulizi negenda nkwata omukono gw'omwana nga takusabye nga tansabye nengutereza ng'olugoye pa nawe obyaba shabagado sataka alokota nawe obiraba ekintu kyalina impact nene nnyo ebungereza just like that omanyi ekyandiko gold wasaba saasaba nakola bwenti kyokka kigambo nekimu nakola pwasi nekola bwenti because we are so sent to perform miracles, not to pray for miracles. We are sent to do what? To perform miracles, not to pray for them. Yes, believers will be given the power to perform miracles. Power in performing miracles. They will drive out demons. Don't say about driving out demons. No, you just drive him out. Talk about irrelevances. We should drive out the demons. Lay hands on the sick. Ne water saba aona. Kata I laid hands on that room. The power is there. And the presence of God is there. Oshudi. Ngawonyedo utwate ugotegera nti obunywedde. I mean, buva mbuvi. Obunywa no. They will do praise, they won't be done in harm. Nakanywa immediately start to utwa. Nimbuona. Kakati bade kuwulira. Ekyo jja kutegeera. Nti obadde mbuza presence. Kati biseera ekyo. Mwikyandiko. Abantu gold dust ngeri ku Moses. Nijja covering for about 2 weeks. Ngeri covering. Nebe nabako nebe kola kinenge ya bushawa ngeddako omubiri. Nemumviri nekungweza. Abazungu nabagamba this is gold dust. Newantunulira ngamba this is gold dust. Nebe wonya nnyo bwatuka okubulira nga bali so excited about me. Kakati abasajja ba prophets abeeyo ne begattawamu ne bakola an event for me. Ne bakoleta engoma eza bulijjo eza Africa. Ne biki ne bagamba ne bakwata kuno mukono bwate ne bagamba this is the king. Kakati ne bazina amazina ne bisiba n'ebintu muki mu bwato ne bazina nga banetoloola. They were crowning a king. Maybe I'm not a king.
Wabakiriza. Wabakiriza. Ati kati tuna kyakukola bakuŋŋanyiddeko totegedde kye bagenda kukola. That's what they did. Nibozi n'amazina ne bakola ki kakati ekyo naye ekyo nali naye service yafuuka etya omwana ng'omukono gwegolodde bwe buti abantu abasajja abantu bonna bajjamu n'amasaati nga badduka emisindo okwetoola ne bawuga n'abazu nga bulinga butategeera tebakirabanga omulamu bwabwe okiwudde kankubuze genuinely tuyambe kubanga kati oli ane tukulaba wali byamulese wano kati yo nomuweereza ali kubanga eno programu y'abaweereza bagibeerako nnyo fact nanaabeemutundwe yo Pastor Tom nabo abaweereza gye bali kati bakulaba bangi nnyo. What is that? What is that? Kubanga that's where we want to walk. We want to walk there. And you go, we want to walk there. What is that? Kakati believers be given the power to perform miracles. That power is given to you. Nibu tutaba okay wenda mukama tuwo mwoyo nakyo kisoboka naye abayigirizwa bafuna bufunyi mwoyo. What's the difference? Waliwo okusaba omwoyo mbiraba bikasa abantu mwebiri mu Bible okusaba nti mukama leeta omwoyo wo mukama akowa omwoyo. It's a gift, the gift of the Father. How do you receive him? Oyo afunye omwoyo ekirabo ekyo yakussaako emikono. Bwakussaako emikono n'olyoka osobola okufuna anointing eyo. It can be transferred. That anointing is transferable to you. Bw'omusaba n'amukuwa it's okay. Naye bangi nnyo bamukaabira. Agamba lwaki omukaabira? It is for your human reasons that you're asking for the Spirit. Njaka mbuli wewe kiri mu Bible. Ekikola ki okusaba omwoyo. You receive the Spirit. Akusumba njya mukitegeera ekyo. Tukola nnyo ebigambo ebitali biblical ne tubifuula ng'ebituufu. So how do I receive? When you receive, gwechokola nina program yange eno. I want to serve the Lord. I want to do this. Bino binjagala okukola sisobola kubikola ku lwange. Awatali bamalayika abo. Awatali maanyi go. Unless you back me up, this is going to be impossible for me. Lord, help me. Send me your angels. Because the angels osobola okubasaba. Yesu Kristo yagamba mwe muli wano n'alisobodde okusaba abamalayika kitange n'ampeereza ki bamalayika. Naye kati we omwoyo ye Katonda tumanyi nti omwoyo Katonda ne Father Katonda ate omusaba otya Ojudde nti mpa Katonda Ojaba oyo mwoyo Katonda bamuweereza buweereza nti I will send you the Spirit, the gift of my Father. Okay. He's sent. Naye kati kukyoko mulage ebintu ebizibu byolina ne program yo nga bweri. The Spirit is sent. Yeah, he's sent. I'll ask the Father, he will give you, he will send you. Yeah. So it's Obanange, I will send you the Spirit. He will show you things. Ebyamba bingi byajja kukulaga. Kati kiki wawulira ekyo? Kati ekyo. Bakiyita batya ekyo wawulira ekikwegola okusoga sooka. Yesu mukwano gwange mwagala nnyo. Ekyo kigamba. Kakati nagenda nempulya mu mwoyo gwange. Tebambi. Bano tebamanyi. Nabona bala tebamanyi. Kangende. Balagi. Kibalina okukola. Batambudde ngendo mpanvu nnyo. Basono they're going to go back with nothing. Bagenda kuva mu lukungaana nga temana kyebafunye. Oshiti? Nawe obuyinza okukola ABCD. Okuwonya abalwadde. It's part of my program.
ngenda nkikola ku bwe kibankola mukibankola bampa trip y'omu bbanga kunetolooza London ne Ireland eziyawo sonyi bazita batya baleeta ennyonyi ya poliisi nga tejjeko okukava waggulu olabye ebintu omulosi nkwewuunya ebintu byolabye and you don't even talk about that. It's amazing. Nebale ennyonyi ya poliisi helicopter okali awo ne bakaleeta ekirabo kye bampa kuntambuza mu nnyonyi omwo kakati nenjitya nnyonyi nsanga ku nnyonyi etaliko ki kava okusiba bulungi nnyonyi nakusako n'ebintu ebirala nentya nnyonyi ngamba sekretary gw'osookayo yine bamutambuza biki bimutuloza wonna ng'oli tourist ninga olaba tolabira mundabiramu olaba obweru netolabira ali awo yali awo kakati nange ne Dr. Sia n'addako mukyala wange ogenda naye terasembayo fena tugwewo olumu olumunya nange nikola ki neŋŋenda nga nyimba tikuno kwe kunuulirwa kwennyini bweyatu sasulya ate nolukola ki tyomubika yingo bw'aba akkiriza nze omubika yingo nze mangu ago Yesu amusonyiwa ekira nyimba bwentego newankomyawo musoma alina abantu bange bangi abantu bamatimaniragivamu aga nyingi zokutegeera mubayeeyo abalwadde abasibiddwa abalina amabanja abalina ebirimu kyabo naye always mukkiriza Katonda kutogonga kati ekigambo kyenayogera balina obutazikiriza naye nze ŋŋambye bawonyezebwe nkomaawo kati Katonda bamaleka we bali nakati waliwo presence ya Katonda nyingi kati bali ne bwera kyowulira ali oyimukana kyempulira kati kyowulira yana mwabali mufune tomorrow will be a different day for you. Amen. Tumujja kusigala muri barodi. Amen. Na muri bavu muri baroga bukasera why? Twachi umuruga kuroga. Shudi na kulecho konkomye. No unyo fundi. No butya nyunyo. Wala omuntu buli ono. Wacha kuroga. Bijo keje bali baroga bali abanji. Lwaki otyo ko umurugo. Ulidi. Abalogozi ngamba tokyalinze. Obulamu bwange ngamba onyabunyeza abalogo. Kanyimidde nnyo. Ngamba yabunyeza abalogo. So buli aloga ali agenda kuona abonyezebwa. Simenya kunayuya ko kintu kya nabongo. Nakikubulyako? Bane rukuli. Waliwo omusajja mutana bongo James Nagyo Nabongo. Mchalo mchalo chana bongo yajja wano. James Nabongo yajja wano. Nangamba tino enyumba ye yali ebona ebonye for 8 months. Nga tebusa kulya kintu kyonna. Tewasula kulya kintu kyonna. Bwagula engoyi ezoba z'abaana bassebweru nga zijja zokka. Amadisa gonna ge yasagokka endabulamu zibalaba okweraba bw'ati ng'eyatika. Buli kintu kyonna entebe ne zijja buli kimu ne kijja omuliro nga tebamanyi guva. Gwajja nga buzire bwokya ne bugenda n'amayinja nekatandika okuba buli kintu kyonna gavuddeyo naye nga bakuba. Kakati ne chupa za bia ne zijjanga zimu ne bia. Zavanga mbale zija around. Nezijja zokka. Neziba kubona. Kati kintu kyali kibi nnyo. Kati abantu abamuli babira bali kaseera nga bali awo. Nga bakoba wandika mawulire for a long time. Baba mawulire nga bafunye mawulire nga. Nabutunda ebintu binyewa biki wajja. Nabo nga batundira. Kakati ekyava mugoba mukozi bwegoba omukozi bali bakugira goba nagenda ndoza ne waroga. Kakati banambuza ne badaga kanza
akanzaali kava mu kabada enzigale yagenda kasanga nyazala wa Nabongo nekambwa mutwe nekayiika awo ne bandaga ebinzaaki webyayisa kakipa kakanzaali ne bandaga kabada ebikopo byonna byavaamu ne byeyasisa eri ebweru nga kabada nzigale. Those are spiritual things. Kwema ebintu ebiri spiritual wadde yakumanya tebikolera mu mateeka gaffe aga gravity ga space oba ebintu okubanga ebintu biri solid. No Yesu kyava ayitanga mu bisenge gwe mukkirizamu ayita mu bisenge. Amen. Gwe mukkirizamu ayita mu ayita mu kintu ky'olowooza ng'ekisenge akiyita gwe mwekwatako muyitemu mwenna kubanga Yesu Babuli egamba nti nekwadde nga ntambule mu kisikiriza ky'olumbe si kyekabi konna kati mwekwateko oyite mu bisenge naye ayitamu amaanyi aga spiritual gayita mu bisenge kuba nalaba kabada nga tebagizibe n'ebintu nga byavudemu byonna temuli anything. Kakati nendeetawo ne Benson namba ebigoyegoye byayidde balina emigugu 3 eminene ez'engoye ezayidde. Olaba wali ku kyaki wali waggulu wali akamooli akali wali awo amala ebbanga gwanvu ngandi ekibensi nekyo nakissa waggulu awo wakirabye awali akamooli awo okukavinga saaka eyo nekosa kibensi nekyo oluvannyuma nekijjawo on advice of elders kyali kiyidde nga kyajjira muki maka ga Nabongo. Musajja bwe yajja wano nyambuka ngendeyo nimwagenda enkya genda olwaleero bagambe oyimirire mu lujjalo ogambe sitaani nti Kaywa ajja enkya wano ku saa 8 twegera nnyo era takusangawo muga simusangawo. Kati the next day muka busy muka yange niyo omusajja oyo principal tutambula mutawuni we yali musajja waggulu nnyo yali ava Bungereza tutambula tugende ebintu byali bingi nnyo kubanga ono omusajja yali wano mu Cathedral bamuyitanga Dr. Kityo. Dr. yali ddiini wa Cathedral yagendayo ebintu nemukuba amayinja naddukayo n'abakyaki Uganda balokole nibakuba nebagobayo nemukwano gwange eno wamanga awo Bishop Musisi abalokole abaawo abaffe abalokole ab'omwoyo Church Prayer Palace nebajja nebakuba ne badduka nebyo nabo bakwano baffe kati nezijja bwentuuka mu lujja bwenti nekimekinga loto neziru tebyadda omanyi noyize eyo bagivumbula ekikoze emindi mingi nagivumbula eyo biba bigenda mu abisi biba bigenda muki ninga bigenda n'amaanyi gonna olujiba lwegulawo lwaki olwabisi nebidduka ulidde kakati nebikola ki nebikati awo Nabongo nalokoka n'omukyala tebyadda ne famire nabagamba bijja kudda mu nnaku nga 3 nitemufaayo nnyo bijja kukuba katonotono era byadda mu nnaku 3 nibba katono nebidduka nebigenda. Kakati abazungu buli kaseera nga bajja awantu awo nga tourist attraction. Era mutabo wali butabo buli awo nyinzo ko simanyi bakubwe kali awo akagamba gati jagamba nti the what nti the miracle man or the miracle man of Uganda akutoka mpanga ko by the way nyinzo gamba mwana wange nakaproduce ngana kwa the miracle man of Uganda. Kakati bajja bakola chi investigations that's one of the investigations is umkoza pesa PhD mu the supernatural should kakati no chenkutegeeza tetwatondebwa Afrika kunsi kuno tetuliko Afrika kuliko bamalayika ni Yesu Kristo mugulu sija abera bikaseera
the Father yali in heaven. Our Father was in heaven. Okay. Nejali. The Father is permanently in heaven. Okay. Nekati Yesu Kristo atambula kunuka, kutambula kukasea all over the place. Atambula una. For Father yatatambula kasi. Elia mwetaga mu nyumba zawe kakati Yesu asiyingiri mwaka kiro kya leero. Weta okulaba Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Tuline Professor Simeon Kaiwa. Normally Friday nteka nnyo demand ku supernatural Katonda ziyamu okukola mu bulamu bwaffe. Nteekako nnyo of course n'okutuyigiriza era tuyigiriza. Next Friday ngenda mbatwala semeka time ngenda tugwako naye njagala next Friday tuzeemu experience giyafuna mu ggulu lukala dekano naye alina kintu kyaŋŋamba ennaku ezo yaŋŋayira kyogeraako amabega eri olwakabawo ke baamuwa gyokwogereka kabaawo zembabbira bibuuzo mwesiimye era munjagala ennyo banyumiza naawe kati tusala bibule bantu zembabbira ebibuuzo wano munjagale bantu kano olwakamuna agenzije namu naye mwandinjagadde nnyo kubanga mbabbira ebibuuzo mwe lwaki mbabbira ebibuuzo kubanga njagala ndooza nange nga musoma agambye ttiimu yange njagala Katonda alabike mu bulamu bwammwe njagala kansa abaveeko njagala abasuga balabe njagala abatalina mirimu gifune njagala kati eri abasajja abali process zalwala ng'eya Pastor Bone nga bugenda bw'obujulizi njagala Katonda abakolera ebyamagero ate Katonda omusajja wuuno gwe yayita tukyamulina museeko demand sagala muntu ebyo byagala bantu batandike kufocusing kunze. Yeah. I want them to focus on Christ. Okay. Wangola wakati nzima obanza omuntu nganze kama yanyambye sifu uchiti same part bafunde yanyambye bya that is therefore depend on him. Yeah. Gwenjera oli atafa gwenjera ba focusing it on oje jengamba nebyo bimutu wala bingi nyubya ngambi bingi sala kubyoga bwembyogera katende kuntandi okuntia I know. Walubira gamba sasa kiri eyo natya nnyo nene mugati because of this is going to happen yali ayapita ogenda okumusabira saba kiri sida ngamba 2013 bali mu gobba mujeko ngendo kuzaako yapita natwala munyonyi nantumisa ngene mchalo wange my daughter must state house for 3 days. Wakati abantu bali abali search naliyo wangu amasasi gonna nagali mu try nayi kakati echo kandi komi yawo sijakogera chokera ni yangamba mpetesi mu iyo mu bantu bomujigana yakukirizo jimu yanskiz nanga waso okufuna ifana n'emitimba nategi okulagana naliyo kakati kimbale njogera kuchya odo na chongamba ngamba nitandika bulande badenga ino olugambo olungi kakati kali wachi onyama twabuza ukayo lwachogera nogamba kiberewo nzikiza chikubereko nganze nzikiza chikubereko awo kati ekyo nganze nzikiza kana ne right okukiza kati nzikiza chikubereko kati ni kintu ekyo one in stage yapa kalevu kayampa kene unyinyo egenda kutuka muguru bamalayika basangawo nginyere bakutaka akatiga bakasimbi mukuru akatika kabawo bwe kati kala yali bweti nikawawo kawanvu katika kwaguru kasongo bwe kati akuliko my signature eyo yangi ngiwe kwiri nangamba byona salonga biberawo oshtegete ekigocha goingabe era sina kintu sikiwanika ko mukatabu nakamu sisimako sikibuli abantu
no mukisa mpulira we humble tugabe no mukisa emno mwe mukati mwe twasazeewo dda muwonyeze obulwadde buno kati bikomye wano olwale mulisaba ebirala ne kati bibiwedde byolwaleero ulidde byemulina kati totandika kulowooza nti ogenda kufa wadde tekijja kubeerawo kyokola abantu kikasaangenda neŋŋamba abantu kitegedde neŋŋaanyi bweŋŋaana mbaŋŋaana sinze nyokwanga amaanyi ga Katonda bweŋŋamba nti yes ekyo naye nga sinze yesu ono mwewuunya nnyo ebintu byankoledde nze olumu nali awo wali musumba omu yali agenda kufa abaana baffe nga agenda kufa lunaku olumu ne Bin Laden olwo yali agenda kufa abazungu baali wano baali bazze bangi kakati neŋŋamba awo yomuleko wange we musumba waffe gwogamba ogamba ani Yesu naye yamukulagana yagenda kufa baali yafa sende okiwulidde era namuleka okiwulidde era akyali mulamu kakati oli Bin Laden nali nyimiridde mu nyumba waggulu mu Pakistan kakati nemulaba nemugamba ne Gaddafi najja kintu kinagambye Theophany kitegeeza nti omuntu asobola okubeera nga tali mu material form n'agenda awantu n'oyogera naye material form nga si mubiri guno bwe guti okitegeeza kyegamba kakati Bin Laden nemulaba ne Gaddafi kakati Gaddafi nga Bin Laden kyakola yagamba bayagala ku nemugamba lekera kutta abantu lekera kutta abantu abatali basiraamu n'agamba nti Yesu Kristo yaani simulimanyi Yesu Kristo nze nsinza Katonda n'okusiiba nsiiba okiwulidde kakati nemugamba nti Yesu Kristo tomumanyi ningolo mukono gwenti omuggo ne omuggo gwakyuba nga kuliko ebitolovu ebirangirangi bwe biti nimubafa kati maleka nangamba jafa in 4 days era nafa in 4 days kati Gaddafi nadduka nangamba yajja kumala ebbanga gwampanya yabinya Africa yamala emyezi nga 8 alyo afa ekintu kyenzijja nkibabuli abazungu wano ne balinda kulwokulabulwa neŋŋambye era bagenda kulanga Bin Laden akoze ki ndekolukuna kandi bagamba ati kimadde nkutegeeza nti Yesu mukwano gwange bingi nnyo biri international bitali bya Uganda byokka bingi nnyo nga tabikoze without discussing those things with me lwekyo kyeŋŋamba Yesu mufuule mukwano gwo ekyo appearance eyo ajja ku appearing akole ki akuyambe tugenda kusaba maasa of course professor atukoze bulungi akawungezi ka leero naye tugenda kusaba ki byamaze dde okwogera ebintu bigenda infact byawedde dda nga bwe yayogedde so njagala professor abayambi muweeyo kati muweeyo State TV twetaaga sente nyingi nnyo mu season eno twetaaga sente nyingi nnyo okutwala program eno mu maaso in fact professor kababuulire kisingiye okuwa muweeyo ku namba zigenda kubeera ku screen kakati omuntu akuwa obulamu aba akwadde ebintu kakati ebintu ebyo byemulina byamula kubanga muli balamu naye senga Yesu asalawo nti oba bodaboda ku koono olwaleero oba tokyalinawo kintu ekibi abakulu presidency baani ab'amaanyi bonna tebalina bintu nga bamaze okufa okola ekintu ng'okyali mulamu nekikujjukiza nti gwa kikola legasi eyo
mama alayika ne bagibala nti ono yakola ekintu gundi kintu kikulu nnyo tukitwalanga ekyokusaaga n'olwekyo tuzimba ekkanisa ya Miracle Center tuzimba tukola TV Rest TV olina ebintu ebyali bina okulongoosebwa mu kizimbe kiri ekyagwa kakati ebintu ebyo naawe beerako n'akako akagenze mu bintu ebyo Yesu Kristo gyali mulamu ajja kurecognizinga ebintu byokola kiki yatuwa omukisa ogwo yagutuwa tetusobola okuwaayo butuwaayo naye n'atuwa kama omukisa mufune emikisa mufune okugaggawala buli kimu kimwetaaga olw'okuba nti mukkiriza okuwaayo ku works of the labor of your hands mugiwaddeyo eri Katonda kamera omukisa. Okay, program never give up until the battle is over. Sinano kaze ku screen mugenda kuwaayo omukisa ogenda kubaako teri kinyuma kuweerayo omukisa bwe kiti era nina kano katukogereko katunakira time kubanga nakyo kyakwegana bakinyumiza baire kino bakinyumiza bunyumiza omusumba omu yakulira namusanga pasatu omwe nenga yakulira wano nanyumiza bamuyitaani ali mweririnnyeri ngamba ndi omusajja omu yajja wano nga mwavu ali mu kibuga omwo naggaga kati asula oli omange kakati yasooka okujja nemwe atuddayoka kubanga omusula kugenda kuwojja asula wani wange nalowooza nti nsaaga busaza omuta John Biyinza kakati bwe yagenda eka n'akaana kange saagala kale kayo n'agenda naye kati kale genda bwe yagenda kuzza omusota gwalinnye ne guyingira mu ngoye ze mu kooti olw'akawaati ne gumubojja mu kyenyi wange n'adduka emisinde ku bigere asula n'omubanga wange emputu yali yaki omusota ogenda kuwojja omusaayi nga gujjudde mu maaso ne mugamba nakugambye lwaki wagenze nenkwata mu kyenyi ne mugamba crashing mutwaliro nataba bubi eneme hospital nataba bubi kati oluvannyuma najja naŋŋamba tinjala gaggawala ekyo nkyajagala olala aliyo kyekigambo ekimutwagala gaggawala naŋŋamba nemugamba yonna sente zonna mu nsawo nti ye nti ndasingira 10 n'alumpa nindi muddiza nemugamba nti oyo agenda abeere kapito yo ogaggawala nnyo genda ogule andaweya za enkadde nebiki musingi olwo 10 otandikira okwo ogenda gaggawala nakkiriza bwe kyakikkiriza ekyo ky'olukumi okugulamu ebintu atandika okukola bizinesi kati nemugamba wevulungule muki munfuufu Katonda ajja abaava muki munfuufu enfuufu gyetuliko olwaleero ono yali nfuufu wali neyevunga mu musuufu ati ndikumwebiri sabanene baseka emirundi g3 neyevunga mu nfuufu neba tokubako wadde kadust nakamuki buli ka green aka dust akali kugwa kali tiniest is $1 era tyenaaba nakunaaba nakikkiriza yasula bwati niye yali agenda wali ngaawo mu station yawo waliwo kibuushi ekyali awo abasajja babbi nga beekwesa balina sente zebabala bazibbye mu bank oba wali nowhere kakati bakyazibala nawugana nnyo ng'omusirikale ate nga mwana muto yali about 18 years nabakuma mutoki bwati ekiro ne badduka bamanyi poliisi ekola ki ne baliko ogusawo gulamba gwonna ogwa ssente nagwetika ku mutwe nagutwala eka nefuka kapito kati musajja mugagga byotalabanga trillionaire ye teyewola sente nti newoze $10,000,000 mameka yewola
billions ziyibula mu banka mu banka bamumanyi buzaawo zonna mugagga nnyo azimba ebizimbe bonna aguze wandegaye n'ebizimbe bibye ni mu tawuni eyo naye walako ng'empiki lwantu wona akyakukyayirako yakola ebintu byonna bikolagana n'abafu yakola omuntu abwafa yagula amakeesi ago buli kimu n'okuyisa abantu ate okuyamba nnyo kyaki wakyaliyo alina chance eyo okufuna kyamagalo ekityeyo alye Karimu naye yaŋŋamba Karimu Tegete Karimu Dembe omuyindi mbandi wano ng'agamba nti aneetaaga bamulagiridde wano nyambale mangu nenyambala nenkwata akasawo kange nga mpangisiza ennyonyi ngende Bungereza nsabire mukyala we agala committing suicide panja zadde omwana agafuna ningenda kyo kakati bwe nagenda yeeyo ningamba Karimu omwana bamuzadde talimu wa diaphragm temuli diaphragm temuli mawuggwe kati anaabeera watya nemugamba oyo muleke ni ngenda kulagira omukyala wo azaala omwana mulenzi nesula mu ddwaliro waliwo paati y'eddwaliro nga hotel munasulanga nomukyala we ngaasula ku kitanda ekirala kakati Karimu ejja nemugamba genda kuzaala mwana mulenzi nakkiriza nemugamba nti mugagga olugenda kugaggawe tiyali mugagga mukiseera ekyo nnyo ng'ayimira aliko simanyi bakitabo kyalo street eyo simanyi lumubaki nga wayimiridde bukasa ng'atunda ebintu ninga simugagga n'akamu kakati kulatuki nagenda ningenda mugamba nti ojja kuzaala booti n'okyo totya kintu kyonna omwana netukomawo netumuziika eno Kampala kakati Karimu nagenda atandika okugaggawala buli lunaku ng'abeera wano kusabirwa buli lunaku ng'abeera wano kujja kusabirwa enkanisa yegizimba part of it Saint is part of this church za Karimu Dembe kikola the snapbadini n'aliisa abantu yaleeta loole z'ebyana 3 eza soda loole yabyana eriko n'ekyana 3 za soda ezisimba wala mu luguudo nebazisomba nebazitikula abantu banywa soda kumala wiiki wa mwezi mulamba ushire kyama n'emmere nkukko n'amatooke n'ebiki loole namba zaali meka okwebaza yagenda okuzaala omukyala we yagenda okuzaala yazaala mwana mulenzi gwe yali talina nga talina mulenzi yazaala mulenzi era nayo namugamba nga tanakumuzaala ti omwana gwogenda okuzaala aliko ekintu ekiri kuki ku private parts naye tofaayo kijja kuwona kakati mama wa bwana mwamita Pamela bwera alimudwaliro musawo namugamba omwana omutegedde nti mulenzi nti ani agambye nti mulenzi waliwo pasita wange yaŋŋaye nti omwana ajja kuba mulenzi nga kikiza si mu byuma kati naye aliko nti nakyo nakitegedde ekiri ku private part gundi yakoze eki professor Kingambi pasita Kingambi kakati tebamuleeta wano nga kwe kiri n'ekisabira nekivaako wali bakita hydrosil ekisawusawo ky'amazzi hydrosil kyekyamuliko mwana kati musajja mukulu ddala bulungi kakati Karimu buli wenjagala ogenda mu hoteri okusula awantu okuwummulako ne famire yange n'aba mu office mugamba bugambi ng'agenda kugenda nga tubeera mu bwereere n'okulya n'okunywa zonna zi hoteri zitula mu bwereere ne hoteri eyo eya Imperial gyolabe yamala kompyuta nenjitambula mu musingi nagamba nti sagala byakuloga gwoba otambula mu musingi gwa hoteri eyo eri Imperial ne zonna ezolebe ezo nsobola okusabira za Karimu
nakati kyokka mwe mugamba bya ddiini Kalimba asabira mu kanisa ki yagenda eri mu muzikiti kyokka ye amanyi Yesu Kristo soko njogereko sente soko njogereko sente ngene nfune sente kale ekyo Katonda abawe program never give up wano tuli sinza kweba kano kola wakano ebintu ebadde wano bingi nnyo wano big miracles over the years ekyo n'olwekyo tubaza Katonda kubanga kyatandikawo kyatandikawo era sikayana oli bagamba nti yatandika ebwempe nga nemuleka isifaayo Katonda yamanyi Rest TV eragawo yo nagamba kiweweesi yere gamba kasera nkijjukira namugamba nti you will be ajeno nekimugamba ekyo era atandise abantu bonna bawuliza gye eggulo omukyala mukinsibambye ngambe tutubeera ku TV tetugivaako Chancellor Professor Sibambi tulamusizza mami Feza yoka message ekusimu yange 075407 Feza message mami mwami wa mjala Professor Sibambi esimu yange 0754075924 abagala communicating nange personal ola program eno kongera okudeta okusaba ko esimu yange 0754075924 0754075924 kanagala tuwa mukisa tugenda wala mweba kubera ku Rest TV muleke ekigambo ky'okusoma obusomi Bible tuve mu kusoma Bible naye munoonye oyo atalabika niye aluusa alabika kingambi theophany atalabika ninga is visible sometimes what visible manifestation of God to a human person kati oyo atalabika ninga ate ebintu byonna yenanyini byo obuondoze setuna budde ni waliwo ekintu kyekyenyanja bona twakyogera kusima kitakyogera kene ebirala bingi kyakyogerako in fact ku Friday jya tugenda kwogera bwogezi ku byamagero bya Katonda waliwo kabaka yali atudde ne Gehazi nga kabaka abuuza Gehazi emirimu kano gye yakozesa Elisha waliwo omuntu gumu nali ndi wano kakati kayibagoloka kayibagoloka nti oli abakwetaaga ntibwa mu kibuga nti ku kifo ki nakimbuula ekifo nensituka nengenda nentuula awo ne bajja abakazi ne bangamba oli musajja omukazi ajjudde ebibwa ewaffe ebulemeezi jangu tukutwale katikati yasaasula wano nagenda street tulinye emmotoka tugenda ebulemeezi twatuka eyo ffe bagenda bali waggala eri gyetwagenda kati twasula ku kyoto abasamivu bali awo mulumbe lwali awo balina omuntu oli afudde twasula ffe natamivu bali boogera naffe biki tubabuli ebiri the next day nebantwalayo naye omukyala bambi omubiri gwonna biwa byereere biwa byonna kati mukwano gwange bamuta Andu Mugalo nemugalo gwetunula eri batoyagala nenkwata n'engalo zange West nenkwata ku biwa byonna ebivundu kutugalira ku bigere yali ebikakagoye bwati kana kakaleeso kakakagoye bwati kabika ngajjudde ebyo byonna within that week omuntu yali amaze emyaka n'emyaka yajja nga simutegeera kunde bono nti olwavawo amabawa gatandika kala kiro ekyo munaku 3 nga tewakyali kati najja okwebaza kakati tulaba Yesu ng'awonya ebibwa biri senga obitegeera byali bibi nnyo kandi namwe abalwadde balina ebirwadde bibuuliza ti bibi nnyo siina magezi gakubatukako naye kale njogedde ndaze omukono gwange wenti gye muli Katonda bayambe mwonyezi guno mukono mwali mukovu ya Yesu Kristo
katonda w'omukisa. Amen. God bless you.